ewatali kalango kuna wade intro tugende deo mu Bwengula eno jola ba eitiba telescope singa zineze yambi sibukulabo mwenye nyobo mwezi nedda eno telescope ya mutawana yukina telescope webera device yu nange zimbidwa nerenze glasses wa mune sensors ukutracing obo kulengira ebintu bye walange kwe electromagnetic radiations ene mpeje bia zimbi ya mutawana NASA National Aeronautics and Space Administration European Space Agency ne Canadian Space Agency ne sendala zegatta wamu ne zizimba telescope eno ne zijisindika Bwengula eno jola abajitaddemu obuwumbi bwa dola 10 kuvira damu 1996 wabula singa efuna ko damage oba crack oba miscalculation yonna nebawunge yambu kuba jetuse project ebeju nune sebaji kwa zenge ino kula kistinga emyake itanu waje baji sindika tulu kalide ya genze Bwengula na kuzomweza abili mutanu kukurisimansi bili abili mugumu mu December. Eno ya tuse Bwengula loke tene ya Ariana 5 neji jako neji sindika yon Bwengula neji dekayo nene ya njuru zangere ina hinjezi nsanfu puli zibina kebo ya futi lukumi mbi satu wa mune deployment motors munana na zinezigendo jia mako kwe ya njuru zotani kwa uktracing obo kukula vivagala emwe ya jisindi sizambie Bwengula betu gendo ukulaba eno jolaba ya mutawana nyotekole wanga ko ejitibwa James Webb Space Telescope tulo kalire baji tume erinya lino kusinzira ku musajja yali NASA administrator kuvira damu luku imurwe nakaga mugu mpaka muluku imurwe nakaga munana gerene yali ajitibwa James Webb yali wankizo nnyo mu NASA eno James Webb telescope je bazimbye oyo egena kulo muli mugwe gumuno gwa Hubble telescope eno je yadinde mbingere Hubble telescope ekyali yo nawe zina mwe chuka chuke ina mira ya futi musanvu ku 10 ine ina mira mpya ya mira zegeno kwe saziri ya futi abili mwemu juki antu wabu trapping light tuetaga surface area nene chilinga kulembe kamazi kwe saziri katasa ne bafu uwe bafu afuna ya mazi manji nye wani chituetaga imwe ufana nye habo telescope vya kuwa vyebini wabu ulaya gina nefuna mobu zivu ifana nye vya kuwa ni vitu kanga vina bra juki antu telescope eno yote duwala baso gina nevajiteleza bageza kochu lenses wabu ula techai successful ya sigala evi kuwa nevi neyoteleza mwemu wabu ula bachizuna teja sakola vyevitaga so kwe kusala uni vazi mbe eno eitwa James Webb Space Telescope ngerenu egenda kuba esobola traveling back in time okuzula Earth diru yatondebwa oni galaxies endala company yaje kutojizimba eitwa Northrop Grumman ngerenu yajizimba kuvya damu 1996 egenda kuba eso kuyita mbifufufufu ebiri mu galaxy oba Bwengula nebiyinja esobola kuzula information jitwe tange kisoka kyegenda kola to peer across the gulf of space and therefore back in time to examine the formation of very first galaxies enegenda kuzula big galaxies zilu za tondebwao za jao zitia za tukao zitia Earth ya vawa theorizo na tugenda zizula atomu zizezi mba zitia kugambi yagenda kwesa infrared echoku bitu investigate the birth of planetary systems enegenda kudaya tracing back in time elabe planet season ingiliji za tondebwao kugambi elabe system chizi ya kozesa echoku satu to compare other galaxies with their more recent relatives to test theories about their evolution, distribution, and the role of dark matter. In agenda comparing galaxies, in a galaxy, you can get to the planet, so a moon, and again, as you comparing an endala, it have a way life forms, it have a wadi obulamobula, and even to engage. The chocolate to assess chemical makeup of distant planets. Egenda kuzula chemical chi ezili ku planet endala yobulamu busobolo bayo ezimu zegendo zula zone egenda zitabala ene iragawa iregenda kola mulimo chi baji zimbi na technology womutawana ina hexagonal plate sobo bolaba ngaburi 16 ngababu plate nze ne gold okuyambako okureflecting light ojisindika ku mirrors ku secondary mirror ene ino busobozo obuyita mbifufufufu nebinja inje biri Bwengula ne kubifananya ebiri ewala eno kugambye ne weba tugeze ne weba eri ku mwezi esobola okulala enjuki eri wano mu kunsi esobola okulaba ekinusu ngeri ku mwezi nerabe ekinusu ekiri wano nesoma n'ebigambo ebiriko bagikoze ne sensors z'omutawana buno bu plates babuzimbye nga buli 16 ne babukotinga ne gold ngera ogeraganya ni Hubble telescope jukira yeyo yeyo ina surface area bagamba ya futi musanvu ku 10 ina inabiri mwemu baji sindi Bwengula era bino ebyebagenda okukola ayo byeyo bakunnyonnyodde ebirala katugende maso kimu ku kimu bayise buli kakensa buli ayasoma astrophysics buli amanyi engineering okujja kukola project eno kuvira ddala mabega eno jola begenda kwesa infrared light lwaki infrared light cheki
wano makati wala webakulaga visible light ino wali kala jisolo kulaba infrared light tosobola jidaba kubanga ina wavelength ya njawulo enegenda jikozesa okulaba kubanga yesobola okutracing back in time okuzuula biki ebyaliwo n'okuzuula wewawo ebiyinza okutuukawo eno gyolaba esokuyita miyaga esokuyita mu bifuufufuufu n'ebinjanga wenna kugambye jjukira okwata tochi n'okuba light light tesobola yita mu kisenge naye light ya wavelength ez'enjawulo zo zisobola okuyita mu kyobola nga gye bagenda okukozesa eno infrared light. Bazimbye plates zino nga buli emu ezito wa kilo 2 ng'oggyeko wayaringa ow'emabega aliko akutte ku system. Bu plate bwokka buli emu ezito wa kilo 2 zino zigenda trapping a light oba zi skylight jukira kiringa kisowani ye primary mirror ezo zikola primary mirrors bwe zigikwata zigisindikira secondary mirror eri waggulu zimale secondary mirror egiconverging egisindikira tertiary mirror munda omu munda mwala mulimu spectrographs spectrograph mulimu gwayo kukwata light neja analyzing emenya light emu kwemu nezula atoms eziliwo molecules ebintu ngebyo mulimu coronographs nga zino ziblocking light eva ku munyenye ne light endala etetagisa okuyingira mu telescope mulimu kamera egenda okuba ebifaananyi nga webiweereza kugambye bataddemu technology ow'enjawulo kugambye esobba ku mwezi neraba ekinusu ekiri wano ziri mota ze bataddeko zigenda kuyambako okukwata light oba okutereza plates zino okconverging light zigisindikire kano ka secondary mirror kenkugambye akali waggulu awo secondary mirror yesindika light ate mu tertiary mirror eri munda ne biyingira mu system eri munda eyambako okusoma light omuli spectrographs chronographs n'ebintu ebirala mulimu ebintu bingi ne mulimu ne mid infrared detection system eyegenda okuyambako okusoma molecules sistimu ya mutawana eno tekolebwangako wabula singa efuna obuzibu newe batennatuuka projekiti ebe yonoonese obupuleeti buno bwenkulaze obuliko gold babukoze mu beryllium lwaki beryllium alina ne magnetic titakwatibwa ku magnet ekirala ayangu mugumu ate alwawo okumenyeka waba deforming nyukira mu space yo waliyo ebintu bingi ekirala sokutolerating oba gamba sokuwithstandinga enkyukakyuka y'ebbugumu lyonna bataddeko gold okufuna reflective properties oba gamba okubanga asobola okureflecting kukwe kumugattako buli golden plates ku buplace oba beryllium kugambye neyali enkingiddwa ennaku z'omwezi 25 2020 mugumu December ne bagisindikira ddala kilomita akakadde kamu n'ekitundu okuva Hubble telescope weri ne bayitane ku mwezi ne bagende eno kilomita akakadde kamu n'ekitundu paka mu Lagrange point 2 Lagrange point cheki Lagrange point chechifu planet sizino ziba ne gravity ewenja ulu Lagrange point chechifu gravity wakwataganira ne centripetal forces gemanyi agakuma planet nga yeto olulira kumusana nga yeto olulira omusana so awali wengeri ya stability eyamba kukuma telescope ne satellite ziba sindika okubanga zisobola okubalansingira awo nezita yuga oba gama neziba stable insonga lwaki bagitutte ku Lagrange point 2 ekirala Lagrange point 2 eyina obusubuzi obushielding oba okuyambako telescope enu obutafuna light jukira omusana gukosa nnyo light okwesa infrared twetaaga obunyogovu obuli mu negative 233 so Lagrange point enu 2 ya mugaso nnyo lwaki kubanga eri mabega ga earth egenda kuyambako okubika omusana ugugenda okuba oba ogwandi kubye ku telescope enu so telescope enu jukira ngambye okwesa infrared light twetaaga obunyogo negative 233 that is more than obunyogovu bwe twali tulikodinze ku nsi so ekisiikirize kino ekya earth kigenda giyambako okulawunira oba gamba okwetoloolera eyo nga bwesoma information gye yeetaaga bwekuŋŋanya molecules bwekwata light buli kigwe big bang theories zonna tugenda zikonfamingira kwenu telescope bakoze ekintu ekitakulibwangako eno gyolaba gwambye biliyoni za dola 10 ze bagiteekamu yalina okulonchingibwa mu 2007 wabula design ne bagikyusa era yalonchingiddwa mu 2021 kugambye yeetaaga obunyogovu bwa negative 233 degrees celsius wano musamu omukono gwo muba obunyogovu ne sekendi teweera guba gwayise ne ku ice nga kugambye buba bunyogoga so kati ebbugumu eriva mu ssana litambula emirundi type engeri 3 esooka mulimu conduction heat abeera molecules bazeekonako kiringa kwata kaso n'okateeka mu muliro
Jota tade muriro na yuwa kwa manane wocha rachi. Kuwange bugu muritamu. Dijari kuona kumole kwemu kwemu paka waguru. Yoku kubirie convection inga zino mole chuzeta ambula zuse njine zitambuze bugu mwe. Yoku satu. Irradiation ingeno yo e bugu mulikuwe sa magnetic. Electromagnetic waves. Chininga uola abu msana kutuka kukutuka kwa by radiation. Bugu mwabato hida babula liita umbang. So katinemu space tuina radiation gugase kuwa mu. Ne conduction. Kato kuwane bugu mweri telescope wenu bajizimbye ne material. Uba shirudige bajizimbideku bajikoze mu Campton. Campton it is a plastic material which has high durability and can tolerate temperature. Teyamba kwa withstanding temperature changes. Erenu, chibakoze bajizimbye bajizimbye shirudizinu. Gazigenda kusindikiriza ebugu mwobo di reflectinga odizayo. Bajigaswa mu ni aluminium. Jukila aluminium ali lightweight. Ateba design za shield zino nga mungeni timakati balikawe ebanga mabanga ebugu muwelige na mshield yesoka niso olofuru mida makati ne makati ne makati paka ewasemba yone itatuka ku telescope wenu baku sensor obaku ku telescope wenu wali wefuni la light wetuetaga inoku wange nyoguga era wansi shield yesemba yuzinu jukida bata deka aluminium for durability suboloku wangala banyonge deko silikoni rachi. Silikoni aina property yenja ulu itia. Silikoni ali more strong than aluminium watu kamu space. Jensonga racho labanti shield ye bigezi semba yu zukaze basize silikoni yonu. Ichida lanti azito wa jensonga racho lanti shield ye bigezi zukaze. Ziliko silikoni yezilingeza pinki pinki. Silikoni yonu agena kuyambako ukureflecting amuna aluminium noko ngeda durability kushield zimu. Eno jolaba telescope egenda kubanga time machine egenda kunyonyola mu myaka 5 jegenda okumala 2-3 mugumuru ekuma bagenda kuba batunyonyola 2-3 mugumuru ekuma aga myaka 5 bano koyongera basubira 2-3 mugumu eno jolaba wadde tugamba nti yetaaga obunyogovu naye ate munda mulinge bayita mid infrared detection system yeno bo ate yo yetaaga obunyogovu bungi n'okusinga buli bwe nkugambye oba negative 233 eno yo bagizimbide system endala eyakula yokula ngene kwesa hili ya mugasi mu ndomo ejiyambako jikulingira ddala bekenenyeza buli kimu bagisiza mu test ezenjawulo kwambi yaino kulonchingibwa mu 2007 wabula bajungiddeyo eno jola bakatu webuza ejatambula etya mujukira mu space waliyo umusana tewali gravity umusana gujja kuyambako okusindikiriza gundi eno telescope. In case betaga evewo weri ejja kuyambisibwako ubagamba ejja kuyambisibwa yingi oba iringa jetting ngene irina threat stars emabegawo ewa shield eno chejjokola ejja kubeso jipika no jichusa okusinzira ku stabilization system elimu okujichusa chusa okujisa mu kifo kibagala sako wamuno okutunula ewali light gebagala okutrapping egenda kubesindika information back to earth okumanya chiche tufunyewa chiche itagisibwa big bang theories ne theories of evolution izo na tunatero zikonfirminga egenda kutalaga planetary system zizo na enegenda kuba yetololera mabegaga earth kugamba ina obwangu ina osobozi obuzuminga through dust ali mu space subscribinga jota tegede commenting awo nja kuba nkudiramu nja kuba nkubulira nja kuba nkuleta information commenting achota tegede sharinga video banange njije waleno jola okusimanyina kumanya tewera bido subscribinga follow for more updates.